ku ntambuza y'eddagala mu malwaliro e Kalamojja tukulaze ebyo abakalamojja bye bakola ng'eddagala liruddewo okutuuka mu kitundu kyabwe. Abantu mu disitulikiti y'e Kabongo bakyalina olugendo lunene okukyusa engeri gye bakolamu ebintu naddala mu by'obuyonjo n'okulwanyisa endwadde ezibalumba. Our population is increasing and I think that could be one of the reasons why the drugs are getting out of stock. Akulira eddwaliro lya Kabongo Dr. Charity Oneko agamba nti ng'ogyeko ekyokuba nti eddagala mu ddwaliro lituuka kikeerezi oba oluusi okuba nti eddagala lye basabye terireetebwa n'abantu nabo balina okumanya okwerabirira mu kitundu kino. Cases of malaria, acute diarrhea, respiratory tract infections. Those are the main ones. Then seasonally we have the eye infections. Yenyamidde okuba nga abantu bakyalwala endwadde esobola okwewalika. You need to bathe, you need to smear your houses, you need to wash your clothing, you need to maintain hygiene. So most of the complaints that come out is that they have no water. The reason is their bowels are broken. Ekyewuunyisa abantu mu bitundu by'eno bakyali ku nkola eri obutagenda mu kabuyonjo newankubadde nga balina nnyingi nga basinga bagenda mu nsiko n'obulwadde obusinga okubatawaanya hepatitis E ava ku bucaafu. The ICT gives us problem because we don't have reliable access to internet and we don't know how to use the system so well. Ekizibu ekirala kiri mu kitundu kino kwe kuba gavumenti tesomesezza bantu ku kabi akali mu butagenda mu kabuyonjo obutanaaba mu ngalo era n'okulaba nga bakomya okusula mu bifo ebikyafu omuli enfuufu ezibaviirako envunza. Another thing that I feel is affecting the people of Kabongo is the issue of the jiggers. The DHO reports over 9,000 people seriously affected. Some time back, we also lost some people in 3 sub-counties. Central District eno Joseph Komol ayogedde ku mbeera y'obucaafu. The reason why jiggers are there is because of hygiene. The people do not observe hygiene in their villages. And in most cases right now, the problem which comes out is the eye breakdown of bowels. Akulira okumisa eddagala mu disitulikiti y'e Kabongo Alex Oyolo agamba nti mu ddwaliro e Kabongo abalwadde bakyali bangi nga balwala endwadde ennyangu esobola okujjanjabibwa kati mukiva ku basinga okuba nti bamanya engeri yakwewalamu endwadde zino. Certain areas like this are not as privileged as those other areas in the central, so we ask the government for such areas like Kabongo that are very far and facilities are very few to increase the credit line. Yakulira klinika ya Mukenenya ku ddwaliro eryo Esther Wall ategeeza nga mu kitundu kino obulwadde bwebayise obubi ddala. The ones that brought, I didn't expect this number, but they have brought some of them a few, which again I still need more. Ono asabye ab'ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa eddagala mu malwaliro okulaba nga babawa eddagala lye beetaaga. If somebody is not taking drugs correctly, by the time you bring the drugs will not also work on the person well. Use resistance. Yes, it will build resistance. So I would like to thank National Medical Stores for having brought drugs to us. We are really grateful. We have really been out of stock. Kigongo Sebalamu yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.